abali bakulembedde basigala wano ne bakugamba mugende ne bakomya wano bo ne bakoma wano ne babulawo sidanga yokubala bate batwetondera ne tusigala wano kusawa okay kakati olwaleero kukyola byeko oli safe oli bulungi safe nti Weli travels Weli travel ekozo omulimu gonna bebansa sulide okuva Masaka bebanzi je ku office okuntu sawa no kisawe era Allah nsababa wo mukisa ulicha kwa kolasho na Allah akisemwa mukisa amina okay mugenda Makka ne Madina esebo Tugenda kulinya kunyonyi joba deto subira ngatojina mbiroto byo Emirates Emirates okay chichito enzo gamba muna Uganda na dalango jeko byo nabo bawulire ebizibu byo ne bakuwa olugendo luno chicho enzo gamba muna Uganda mukubiriza yenna ngotese eso safari na dalu mwako guja bagenda kuhija mugende ne Weli travel kubanga imirimo jabwe bagitambuza bulungi bajumbize bamanyi ba customer babwe engeri je bambuze buze nga nti buli mutu yenna bajjo kumuyisa bakubuze buze kuvadi okuvalwe bampita nali sibamanyi nembibulako abantu bange omukyala ne banga nti te abo babole bafere ba mukampala togendayo nembagamba nja kugenda olya neyanjulidde ngambe eseka bosa era mpise nentambula bajja kujimpa nga nti kale oba ogenda sauliyo era nenzija nentuka ku ofiisi ne bambudabuda bulungi era okuddayo Masaka entambula bajimpa abaweri nombala nofuna olugendo olwo wakakasa ddi nti ndufunye okuva lwe natuka ku ofiisi empisa gye bampisaamu ninda banga bantu ba mazima amina okay gwenga gwe mugenda kumalayo ennaku kumi osuubira kukyuka ki mu bulamu bwo kiki osuubira okukyuka kye nsuubira nsuubira nti okuva lwe ndabe Weli travel gye bali aba mazima nange neyongedde okuba imani n'erinnya erimye imani yeyongedde okulinnya kikumi ku kikumi teri maziga kuluno aa kazi wangamba bwakaba lulibo waddayo tebakusekerera bali wa abe waka aa tebansekerera okay kansubire kati tozire mmere tukakasenga Weli travel nti leero sizira olwensonga kati nkitegedde nti enamba yentebe okugenda okutuula ebeera ku tikiti nekyennali simanyi sokoleke luli kye kyakutawanya olioko oyagala okutuula ne pilot wali ogiyita takisi oba wali okayita ka boda boda sirinyangako sirinyangako mu nnyonyi nga ndowooza nti eringa kamunye bw'oyingira mu kamunye n'otuula w'oyagala ove buddu Masaka ne mbagamba gye muŋŋambe emabega sijja kugendayo njagala ntuule wano ndabe pilot siraba nku pilot simanyi bw'ayambala simanyi bw'afaanana ne baŋŋamba gende emabega ne ŋŋaana okutuusa omukyala lwe yajja n'aŋŋamba nti w'ogaana okuga emabega ekifo kijja kugenda nga kiri vakanti awo ne ŋŋonda naye ng'obusungu bujira okunzita kati etiketi wagirabye n'omanya nti ekifo kyo kiina we kiri okay amina neyanza neyanze guli kusalamu TV otimbo lw'eminembe ndoozi omusajja omulabye kazi Haji Abdu Mugerwa abo bakati bosembeeri bannayuganda bonna ku lwa Weli travel Uganda mwenna mbakakasa nti bwe yagala okutambula oba ogenda kuwumula oba kuhijja genda Weli travel emirimu gyabwe bagikola bulungi bagimanyi era nsaba Katonda asseemu omukisa neyanze tumira abantu bo oyina senga maama jajja kojja nva wano kakati asooka ntumira taata wange Asumani Jumba abeera mbuulire ne ntumira baganda bange bonna kugaba baganda bange abali abo bonna bonna nze mukulu waabwe abejjumba mbuulire abejjumba mbuulire era Jumba ye mukulembeze Haji Jumba ye mukulembeze w'enju yaffe kati mutegeeza nti Weli travel empadde entutte okukola umula ajja kunona lwana kunona Adamu ajja kuba amugamba nti munone lunaku bwe luti lunaku lwe baaluŋŋambye okudda 28 sebo tweyanze kale sebo kazi aki oyina emu eri endala yafa munnange kazi omusajja tebamubalira nzaalo oyina abaana bameka abaana 15 okyayongerako nkaddiye ngenda kuga nti Allah gena omusabe ezzadde ly'abalongo nkaddiye manya emyaka gye ndimu mingi 76 okuwasaayo omwana omuto nekukinaana baza malira ficha ye tweyanze emyaka 76 nsaayo omwana omuto mugenze Salamu TV yo wali ogirabyeko nagirabako
bubaka kibo olina bagatta ne Weli Travel mukwano bubaka kibo obawa bonna saba Weli Travel ne Salamu TV omukwano gweyongere mwalla agongere mwate kikumi ku kikumi amina baberenga bakanya bulungi amina. Tuyanze gubali nyumba idala wanawendi omukuru omulabye oyo yaweredwa omukisa ogwo ogwokuba nti agenda Makka agenda Madina agenda Makka sondoza oyo tumumaliriza sofa abalala ngenda kubamba sangayo munda oyo muzeyi omulabye bwatyo katika tuyingire munda inshallah atena abalabonna mbakuwe ekitufu kyekyo nyingide munda ebweru wali mbadde nkulaga nti banange bayingira omuzeyi mukulaze n'abalabonna Weli Travel alunakolwa lero muendo bagenda gumpa abagenda okusabala mu mweno eyasebutembo bomwezo gomwenda ba mukisa nya abatambulide na dalala munaku zino omwezi guno mwe bagendede atere bisera bino nabbi mwe yafira nabbi mwe yasengukira okuva e Madina okuje Madina nabbi mwe yazalibwa awo bagendede mu gold yenyini agwe munafalira atulaba wano omuwenda agulina bulungi nnyo wali wano abamanyi agenda bampa tutute ana asatu kumi n'omu mwenda kikumi Aisha todduka tewera likirira nze wendi jo nayise yere nkoko obukoko tebabu mpadde nga nkimanyi nti ogenda Makka ng'oguze kese nungi Aisha okay salamu aleikum oli otya mpavayi bogwe twale eri Ale ndo olumu ndi gukwasa ne gama kati gwoyogera oli otya yeah, erinya maruwa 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 weddira ki seddira seddira maruwani maruwa abdukarim maruwa abdukarim teka kone eriya ali maruwa abdukarim ali we ali kati awone bwe nkutwala obutwazi kwanze ali boxer egambe tya Weli Travel Etambula eti etambula bulungi? Nunje alhamdulillah. Ogenda togenda. Nasemba yokulaba muhijja. Oli agama nasemba yokulaba kukabaga negwe nasemba yokulaba muhijja wano kati oli otya. Jendi. Okay, Weli Travel. Kolanga ni mu Weli Travel. Kolanga customer care representative amasimu agaja nzanga kwata gonna. Kadigo ankutte nompe ya Adam. Nze yakutte. Adam sebo nkulopera nakubye ono nankwata nampe iyo kubamba desigirina omulimu ogukola bulungi okay ngagwe mutwala abantu bameka kuumula eyo mwezi guno omwezi guno mutwala abantu anamba 5 namba 5 okay embera abantu gye bayisibwamu gojiwulira otya mujja wa customer care baba training ira wanga weli tekubera ku training ekisoka kiba kwagala chokola na kwagala gwokolako afune kirungi kati gwo kiwulira otya mulingo okola ne Weli Travel alhamdulillah kirungi nnyo amina bubaka kibolina eri bana Uganda bonna kubaka tuzaako omwezi oguddako ogwo Kitoba guno tugumaliriza bo bagenze guno mwezi gwetugumaze era umregendo okuddako ya Oktoba booking zo ziri open ndoza kyenyinza okugamba omuntu yenna abeera alina obusobozi asabe era akole ekisoboka atambule ka disiti mwaka era abatanatambula insha allah ajja booking October atubula okutambula ng'omwaka tegunnagwako tuyanza okay. Tumira mami dadi senga ne boyfriend mve wano ntumira ajat kauthara gwe nkola naye Yajat kauthara yeka adolu lenziru Jalinda. Daira. Abana bano kamba jewo mubategeero lw'ensonga nti bwona agenda ku Weli Travel gwandaba ku Salamu TV bano bojja okusangayo. Kati wona alabira Shafiki Madina oba Makka ojja kuba osoose kulaba bano nga tonnalaba ba Adam omuntu akwaniriza abamukulu nnyo gy'oli nti bw'aba mufumbo oba munyiizeeko era obusungu abumalira ku ggwe si mu Weli. Weli Travel. Life changing journey. Life ye chuso kufaluri. Mashallah. Na kulaba erio limusi ufu. Neka ti onyirira. Salamu ale. Walaikum salamu wa rahmatullahi. Umpirida bwe mokolo ogugambo. Erinya. Kauthara. Salamu ale kauthara. Walaikum salamu wa rahmatullahi. Kauthara ani? Kasamba. Kauthara kasamba. Keke. Kauthara kasamba ali.
Okay, okolanga ni mweli travel? Ndi sales personnel. Sales personnel. Gutambula gutya kuba sibi yangu okutunda kye bayita ekintu tunda tiketi simanya visa sibi yangu sijaga manti no babitambula bubi but with the help of Allah we are trying kagambo chiko gambo omuntu no musikiriza najja atambule ne weli. Sincerely speaking, sijaga manti nubaka noka gambo obakati na usually services ze yogedida. Okay. Amen. Sanyo tuweanzi. Tumina ababa umve wana? Tumina kwa ba colleagues wa yangebo nabe tukona nabo. Okay. Ne yeteka teko kujokunona? Inshallah. Uno, kwe mkuogeza bulu njinyo. Tulifena ali Aisha yera likirira wana atuwira likirira ama umaluchika ita ogende wali omutunuze mu kamera bulungi omuchalo no Aisha aino tugamba yakagambo abachala bataba business agenda Makka ne Madina yandi badaya galachi e Makka ne Madina. Aisha salamu alaikum ense kulaba kamera kutunulide inshallah adewa no wali yeri abatajja kulaba nenga ateba kulaba jaya katambale ense kulaba nkuvire ngenze Aisha akati jayo nze nagenze da salamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh wala yoli otya yahe jendi haji obulamu buli butya obulamu alhamdulillah haji erinya lingambe erinya wampita mumino munobe nuhu mumino nga ninganga alaba afubutuka mu family yaba bana bembale jova naam bambale ovambale naam okay ndi muzukuru oli muzukuru wa ba Hilome naam Hilome family naam aba Hilome family mbagala nnyo era mbeba zokubanga mutwagala okitegera okay gwe mulundi go gusoko gene makaoba gwe mulundi gwa gusoka gwe gusoka naam kyaze kityo kubanga wafunye omukisa mu mwezi guno kugamba mukiso kubante kugende Makka yi chali chimo ku kiroto changi nga nsaba chali chimo ku biroto Allah nange anteke mu bantu aba tuka mu kifo bazi ku mbaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nange ntuke ko ku Kaaba ya Rabbi buli jo che chikuiso bubingo yagalo tuke wo naam okay ese bo amina na gwenga gwe wayaniriziddu otya aba Weli Travel nga company yakube bazanti the above da kidas kwegamba be bantu bola banti bali na good customer care bafwayo bakuyigiriza kyotamanyi bakuwa time ne bakubuza ekibuzo kyobote otamanyi ne bakudamu then two be bantu abagala abantu okuyiga dini obusilamu ngwa mteka wenkola gana wamu Gaweri. Ne Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa gamba bagaliza. Chidara ngaweri. Nafunyo mkisa nituka kwa 4-point hotel. Sheraton. Webaba sivulide. Sivulide. Mtuwa baade kadina. Yes. Vela yone vasheka batuso meseza ya Rabbi. Nenga viunanga batuso kutila kuibada. Kwa isabulunji. So mbufunze chinsulo kugamba haji. Ntiweri. Ga company saba Allah nayo ebenga ejitukumire tuwangazire okay osinga kozesa lulimiki ulimi lwe nsinga okozesa Oluganda andusobola atenga kati ng'omusajja omunyoli n'olunyoli ndwogera n'oluzungu mbadde njagala ompitire bannayuganda begatte ku Weli mu lunyolerwo kuba abakuwulira bisimillah mashallah sunga abanyole mwesi yimuli mwistani sinalo menti banyole boka na yabagisu kubanga kuli banje mbale kulimu abagisu kulimu abaganda abagwere kwaba mona badama basunga mwese na dalabe busolwe butaleja na biganda erigoni zone basunga muje muwagire Weli Travels ngabali ne service yawe endangi niyo jimbwene ejisingayo
nga kwegamba bafayo nyo ku mtu ate basomesa nyo ku ibada ate batu ba Allah subhanahu wa ta'ala bibakola byose bagoberera ne batyo mutonzi ne bagobera ne mbaka nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ate miwendo jawe njibonanga mu butufu gisana kubanga na sasulani Weli accommodation bakunga breakfast ediko baketalinga bya transport byose tours sites jimutino kulambula Weli travel byose bakole bitu byawe ku mutendo so insha Allah sunga Mungu mwesa basigaye yo yabale kumbona Mungu aleto bwangu busherura mwese nimweyungire nimugendireko ni Weli travel busobola kola ko kubitamu bibuganga Dubai Medina Maka mwoleyo mwese mulambule ushibuga insha Allah mubu upinye bigambo byange haje bisobola kubira abantu bo mu istani mbakola amina Allah abangu bwangu abange no bwangazi ya Rabbi barakallahu fikum barakallahu jazakallahu tuyanze kwagiriza olugendo olulungi amina ya Rabbi haji bale nyo okay bale nyo baidala owe mbalala atuse nainga owe mbalala sinaba mufuna owe mbalala nga sinna mufuna ngenze ke waje ati mubuze ko wano katono nyo kubanga bebantu bafebana olikusalamu TV otimbo lwe minembe tuline Weli travel life changing jane tulikusawo chenyo nyente benze na nyifigali box na nyinga tedula professor majegere MTN momo sasula school fees ngo sasulira omwana wo school fees ngo okozesa momo ebisigadde osirike salamu alaikum alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh erinya Hadija Namakula Hajati Hadija Namakula Oru Gavi. Mashallah. Wandugwa. Wakatendi. Wabiria. Wawoza. Serukulu lengeja. Simanyalu lingwira. Bwompaka wala ako. Ngebanja liwe. Sire rugembala gwamu. Mimi mtiabo lugave. Alhamdulillah. Ononye chiwano. Terekede kutata wabana. Agenda kumula. Aliwa. Agenza funa uzo. Tato wabana, umwere keda agende kuumura. Guwa agenda ye maka. Nsinaba, na inda ala, nja agenda nsha. Nja agenda. Ochesu ngamuli yoba? Ninesuvi. Ninesuvi. Tato wabana na egwe guso, soba ya agenda yoko? Kusatu. Na akimeka? Bidi. Bidi. Muya agenda wabamu enate muna agenda? Enate tunaba. Enate muna. Okay. Gwenga gwe. Ulido otya mulingo omwami wa agenda atenga atambude n'abantu nga toba ina musaka yona. Alhamdulillah mpulira bulungi mpulira esanyu ku mutima atena nge nsaba lampe ekitiibwa ekyo. Nawe eyo kuyija ne kumla. Nawe tambule ne Weli. Okay. Inshallah. Gwenga omukyala. Abakyala kiki bakola n'ogamba nti tebali mu ddiini. Shiriki. Bingi shiriki. Obwenzi bingi bingi ebibajja ku mulamwa mira ku bantu bomve wano hajati assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu ntumira ku mamanga omulungi mashallah ne baganda bange bonna n'omwami wange ajikasi mnyombi mashallah sabala oishiti wa mutambuze bulungi mukugende era ne mukudamuze bulungi ne mikolo jonna jitambuze bulungi Allah jimugondeze amen nyanzane yanze kale sewa abana banda bire bonna kale sewa mujja weyeto mutumide ntumida ntumida muto wange mama Raihani mama Raihani na bana bange bonna bali ku masomero Faruhani Nyombi Kasimu ali ku Rukumani ne abana ana Faruhana Nyombi Firdaus Kasimu Raihani Nyombi abali ku Madina Katireke mwenansa balo ishi wabagondeze emisomo jamwe barakallahu tuanze tuyanze goli kusalamu TV otimbo lwe minembe Kigudde drive stress free nze na nyini figure box sana nyinga tedula professor majegere kusawo chenyo nyentebe wendi Weli travel life changing jane bagena maka ne Madina lwalero basoka Dubai bayiteko mu kibuga aho bakirabe saabo bakirabe ekinyiriro bulungi banafu butuka bayingire e Madina wera bidani nebaza mukodomi wange oba baida mutabani wange bawamuwalange Faruda Nakaziwe ne muwalange Faruda Nakaziwe sabalo HT wabantu asulira ekisinga
Sawa nabo kutwale maka. Nange nsaba nabo Allah bagondeze mbere nabo bagende kuija nabo nange bantwale. Bakutwale ku December. Inshallah. No Shafiki akulabiye. Ne Adam akulengedde. Unaino genda mu December ku mulono. Inshallah. Salamu alaykum. Kiriza mkwano gwange ne MTN Momo kampu mule mu katono nkomewo. Sawa enchali tovao. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks Kubeye Dondolo. Buy a 25 minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Yellow, this is MTN. We are currently in Nakaloke, Mbale District, Bilari Nursery and Primary School. We are here to award a winner, and our winner happens to be Mubaraka Hadija. Naine mkwano gwange ne mugamba konti abe MTN bankubidde simu ne bangamba ntasudde school fees era ndi muwanguzi. Nadamu nangamba nti aba bafere. Nze ne mugamba nti naye wabanga bafere. Bangambe bagenda kujja school fees wange bamulete. Kani ndo lunaku olwo bwana abali ku school fees awonjo kenzi present si bafere abazadde abali eyo mbagamba beyongere kozesa MTN Momo okusasula school fees w'abaana baabwe bajja kuba bawanguzi nga nange wepangudde olunaku lwa leero abantu bawangula *165*80# osasule school fees kozesa ne Momo app osasule school fees together we're unstoppable. Randy Road yera wuna tukede ya konkona. Oka kasa. Hey. Sawo kubera motuka duka wachite tugenda mo Info Trust Property Consultancy ne tutandika mpola Info Trust Property Consultancy bali ne taka kungudo zona ne bibuga byonna eranga poloti zabwe zitandikira ku milioni 3 ne kitundu ezitali za chapa songa teze chapa zitandikira ku milioni 12 era bakiriza ne ngola eya kibanja mpola Info Trust basangibwa kamocha kila road poloti 87 nga wakava ku Rubis Petrol Station esimo noti musanvu noti mwenda 98 19 asatu musanvu oba 0 musanvu musanvu Asatu mobili, abili musatu, noti tano. Info Trust for the humble beginners. Let's live it up at party and have cracking good fun. When it comes to entertainment, DSTV's number one. Is everybody ready to go, go, go? We've got the zaniest characters to transport you away. The party is cracking, so why not come play? You're gonna love it. We've got so many channels and a ton of new shows, like Disney and Nickelodeon, where anything goes. So live it up with DSTV. We bring the fun. You know we're number one. Jagenda Primary School ekutekeddetekedde mega kulane competition 229 abayizi okuva masomero ga secondary ne primary mwe bagenda okuvuganyiza mu bintu ebyenjawulo ebikwata ku dini y'obusiraamu omuli okusoma kulane y'ekitiibwa okuwandika ebitontome ku bulamu bw'omubaka okusoma ebiwandiiko n'okuddamu ebibuuzo ebikwata ku dini y'obusiraamu okwewandiisa kugenda masawo ku Jagenda Primary School empaka ez'akamalirizo zaakubaawo nga 2/29 awo ku ssomero wennyini olw'enkeera nga mubiri abawanguzi bakwasibwa ebirabo byabwe ku mukolo gaggadde ku ssomero lya Jagenda Primary School abazadde mwenna muleete abaana bammwe okumanya ebisingawo kuba ku 0-72-442-96 ne 0-752-073-02 biwagiddwa Jagenda Primary School mega kulane competition 229 ku Jagenda Primary School. You used to tell me that I don't make you happy. All that time you would be complaining. I'll call you every day. Yeah, yo, baby, don't. You can
can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubeye Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Eno ye Salam TV. Ekutuzwako. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubeye Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Nakusuubiza nti at least bali babagenda bannaffe bano tujja kuba nabo bagende ngera tulaba. Nakusuubiza omukyalo musaddasi si yamutegeera. Mukyala musaddasi ajati Zainabu Adam. Mulina wano onaku lwe twasembayo okulabagana yansiibuza ze Uganda. Kati simanyi oba nansiibuza ze eri kuba agenda Saudi. Salamu aleikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nso kulaba. Nange nsanyi so kusanga. Mbulize ku munna Uganda. Banange banna Uganda banange. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalalole seba libatia. Mbalande seba lunji. Tosanze base Gudde. Ngazi gwe naku zino? Natuse kaungezi. Nasuze mono. Nati dokera nga jamu ayinza okunkwata na nnemesa okutambula. Nasuze muno. Owulira otya ogenda Makka essaawa eno? Manyi Makka takoweka. Tetugamba nti owulira otya sigwe gusoose wagendayo. Naye owulira otya muli? Mpulira essanyu kubanga ekifo kiri ne bwe bakugamba ogendeyo buli mwezi. Buli lw'oba ogenda oba owulira ng'oli mu ssanyu ng'owulira amahaba ng'olulunka n'okusinkana Kaaba. Kubanga ekifo ekyo nkiddiŋŋanya emirundi mukaaga guno gwa musanvu. Naye ng'ogw'omusanvu guno tugenze kwebaza Allah. Nze ne Haja tuwangazza emyaka 50. Mu bufumbo? Bufumbo. Jubiri eyebera jubiri? Golden jubiri. Emyaka 5. Emyaka 5. Tugenze kwebaza. Tugenze kwebaza. Mwembi mugenda? Fembi Haji yuyo. Fembi tugenda. Fukamire wali omugenda webali kunkuumira ono? Ddala. Naye afukamiraga ewe webali kunkuumira ono? Ddala. Mwana n'agamba mumanyi nti nga nti obusobozi tubulina obukola pate okola bite n'agamba naye kino kyekisinga obulungi kyekisinga obukulu mugende ku nyumba ya Allah mumwebaze kubanga obufumbo si bwangu. Si bwangu? Bwetaagamu obugumiikiriza. Tugenze kwebaza Allah olw'obugumiikiriza obwo bwe yatuwa ate n'atukuuma nga tuli bumu. Ebiseera ebisinga mugenda okweza emyaka egyo ng'omwali eno ku kkono omulala ali ku ddyo kuza baana ndiwo olw'abaana bange. Naye nze sibedde olw'abaana lwalaavu ne Allah okutukwasizaako kubanga ebintu bwe batebirimu Allah oli takulimbanga. Tewali bugezi tewali wadde fumbo bwange bubadde bwa halaali tebulimu haraamu era ngenze kumwebaza Allah kubanga abantu abasinga obungi obufumbo balowooza nti okukola eddagala bwe bufumbo. Okola omudagala ne mutuliisa enkoko erimu obukoolakoola nga si butungulu. Engalo zange ntukuvu ate olw'okola haramu oba otaddewo olutindo. Haramu kwanaava akutuuke naye bw'oba tomukutte olutindo oba olugyewo. Naye mmaliriza nga neebaza Allah ono ow'ekitiibwa kubanga ye Kamala byonna. Nimmala ne neebaza ne omwami wange Haji Adam okulaba nti tukuumaganye mu bulungi ne mu bubi ne tugumiikiriza Allah n'atuwa ne tukuza abaana baffe ne tubakuza nga baana basiraamu. Baana baffe balina eddiini, baana baffe bampisa,
tumwebaza allo okukitukolera kubanga omwana talina dini tasobola kulowooza kino ono mwana sobola wadde mbaagaliza olugendo olulungi allahumma amina muntuuke bulungi twererawo twebaza abaweli kubanga guno mulundi gwange gwakubiri nga ngenda kutambula nabo balungi nnyo tusaba allah batusiimire abatuweere ebirungi fidunia wala akhira. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salamu onkoola kati kwate migugu jo ogende naye Haji Adam tugenze mu jubili golden jubili miaka 5. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Haji Adam embalala tata nsanyuse nyo kulaba mashaallah nange nsanyuse okusanga wano nenga ndi musanyufu olugendo ono olwengenda ko olugendo olwesiimisa olugendo otafunibwa buli omu naye alaba abeera nga alutulusizaako n'omwana waffe naga nti akamba bomu ekirabo mugende musiime allah mumusiimire ku nyumba ye tuli basanyufu era tuli basiimu olw'okuweza emyaka 5 mu bufumbo tegituukikako allahu akbar walillahi la kinene nnyo ddala naye alhamdulilahi rabbil alamin tusaba byonna ebisigadde byonna ala bitwanguyize nabeere musiimu gye tuli nga bw'atuwadde ekyengera kino era atuwe n'ekyengera ky'ejjana. Amina ya Rabbi. Naye mukikoze mutya kati ni nyawo? Mungeri kyawo. Wangala mu bufumbo myaka 5. Wallahi tuwangade mu bufumbo emyaka 5 very peaceful nga tuli bulungi nga tutuina bizibu ate ala yatuwe ekyamagero. Kiriwa. Mu myaka 10 ala mahajati wange oyo yazaala abaana mu myaka 10 yazaala abaana 8. Mu myaka 10. Yazaala abaana 8. Yenkana nga buli mwaka akanyuga wa. Kumbi yali asulawo omwana. Naye bwe yamala omusawo n'atu advising naga nti musooke mukole ki mulekeraawo n'abaana ayinza okufuna obuzibu kagambo kiko olinaku lwa Weli travel nga Weli Weli travel I think siina kizibu ne Weli travel kubanga gwe gusosonze ng'omuntu okutambula nabo naye while I was in Mecca lwe nali e Makka mutabanyi wange yali nabo nga nyina gurupu endalajala ngenze nayo naye naga nti daddy come and join us here naye ekitundu kye nalaba ennaku enyaze namala nabo it was really wonderful tebagoba wadde tewatambula nabo tewali nali sitambule nabo tebangoba nali sina but because of the good relationship gye baali balina ne mutabanyi wange banzikiriza nembeera naye okumala ennaku zange nnya but what I saw there it was also wonderful. Sebo tuyanze. Alhamdulillah rabbil alamin. Tusabira ganda ara tuwo bulungi. Ate nawe njagala jo twagalamu. N'omulimu gy'okola egyo ara futere mu baraka. Ate ne bano bonna bokola nabo ara tumalire. Nabyo nabye tuwayo kulwa Allah nga tuwa mukubo lya mweryo. Tuli basimu kwanti betuba bana mwe mutukiriza. Alhamdulillah. Baraka love. Afiku mbara. Tuyanze nyo tuyanze. Inshallah. Bale nyo balire dala kati yawo yambuka ogende kubanga ekinchira bikanga kikoledde asumulukukolwa agenda nkwetaaga. Salamu alaykum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Oli oti? Alhamdulillah jetuli. Erinnya limbolire? Erinnya bampita Jizubairi Mugisha. Owerekedde ani? Mperekedde mukyala wange. Wakikoze otya okukwata omukyala w'omuwe Weli ye mutwale nga gwe togenze? Anti tubadde tuwuliranga embeera Weli gyetambuliramu nangamba kansookeyo omukyala alhamdulillah insha allah nange gye bujja mwenja okuyita insha allah naye nga hijja alhamdulillah nagikola naye insha allah omwaka ogujja insha allah njagenda muwumula naye nsooseyo omukyala. Ennyaniriza ebadde etya yakusikiriza oba? Ennyaniriza yansikiriza. Esebo. Yali etya? Yali nnungi nnyo mu kusooka okujja najja nenambuula ndaba embeera gyetambuliramu nagenda okutuuka alhamdulillah ng'embeera simbi nengamba kansooke teekeyo omukyala omukyala ye kagende olujja insha allah nange nsobole okugenda. Bubaka ki bwolina eri bannayuganda bonna ku lwa Weli n'eddiini ye ey'obusiraamu? Alhamdulillah nebaza allah okutukumira mu busiraamu obubaka bwe nnina eri abasiraamu mbasaba bakuuma eddiini yaabwe n'okutuukiriza empagi z'obusiraamu nga bwe zitambula naddala empagi eya swala bakiriza shahada la ilaha illallah eswala n'empagi eya hijja neumola bwe baba nga basobodde nga balina obusobozi naye bagituukirize beerekereze. Amin. Ekikulu hijja kwerekereza kuleeta niya
Kagwe togenze muwaye banno bagenze. Ngenze je kufuna sinyege nyege. Ezine lanango bo mwako gona ndigenze. Ureke dan. Sister agenze. Yes sir. Ala go owuliddoti. Bagenze bamanye nazi. Wachulira otyanga atandi sawo mpola mpola. Ambulide nga kumuwerekera nasabi ulyanga agenda. Naye nange bezine la. Oyagala. Njagala. Okay. Olukoma u. Wo ayise njagala mpisi. Mu kitoba nawe tukubale. Kubana agenda bismillah inshallah endaba jola byemu abakulu abaweli travel kunyaniriza wanone ojuza sinaba kulaba na yanyimiriza nga benda bilulunji ngo biwulira ngambiwulira era njagala lwako mabwasi nange ntandike bakizoteka iyo milioni 2.3 nyimeka Bizinela nange ntandike. Adamu bade musabye ntandike nanga bani ndakomwa. Yi nedda. Adamu ono October kwali so achinka kasiza. Otandikirewo. Tandikirewo. Ubaka kiboine eri bana Uganda bonna. Wange sinegenyege semfunye. Allah ya alamun. Yasimanye sindi mutima. Amin. Yes. Tumira abantu bamve wana. Alhamdulillah neto ntumira mukazi wange banyinaze ne baganda bange. Icho nache ndabye. Inshallah bidhni. Ale oba late. Ale inshallah. Genda late ofuruma mwako ingira omupia. Eh hey, inshallah. Mungu chana watu sources na inga bidhni Rahman mu December. Kagambo chiko ina kulwa Weli travel ngagwe Adam. Chemanyi it is the best. Mu services na bulichimu beba singa that's what I know. It's a corporate thing. Kibweneri abavubuka nakuzino mitimbagano jibononye tebawe mudene yano baka kibweneri abavubuka chenyezo kubagamba nti sawa yona tutambulira mukufa so kiba ekisinga obulungi kya kuberanga tudderi mutonzi wafe nga tshaina amanyi kye kijjo kubera ekirungi gye tuli eranga kye kisinga nama tuyanza alhamdulillah barakallahu fikum haja tiono sinza mulekawo shaitwani inzo kungoberera nga ngende wange ka salamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh erinya bampita ali jaire mariam bwe twabanga tuwerekedde abantu ogene makanga tukabira wane ntebe nigwenda betokabye sobala kukaba era twegombi bwegombi togena ngayo tugenda inshallah inshallah okay gwenga gwe ovawa mvuri de jinja Bugembe. Uvira Bugembe. Yesebo. Waliwa wansa wawa uko kunanzere na wawo. Manyiwa. Uomu kade. Awo sita gerao. Bugemba awo. Sita gerao. Gwenga gwe. Osubira kugenda. Dicho ulira muli. Ogenti ala nsasira. Kuchenda bia nga bantu bagenda. Muli nange mpuli denenga mandi. Muganda ange singa yambulira koko. Nga wacha alitua andi genze fwembi. Kubatu wa itwe subiza anga. Na hii nange, inshallah. Sawa ya nayo nangeenda. Subira kutambula ne Weli. Subira kutambula neno company. Kuba erabika, ifayo bambi. Na wakati kuteke mubirozo vya December, inshallah. Inshallah. Tumira kaba ntuba ife, bona mulusoga. Bana abantu ba idenda bona mba tumire. Ntibana kuchie mbwe ine, tupaka sese ndetu wena tujie. Nasabira muganda ange yajire katonda amukulembere era byalubirire katonda bitemu baraka saba katonda amutambuze bulungi era amwize bulungi
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Neanza nyo, neanza ege, obale nyo, obale redala. Kwebaza okolo kuyo kutete nkanya, bana febabo, bata ambude, bagenze, kati chitegeza, chidako chirinti, nangolo kambenga mpumula, atengende. Njagala nyo okubaka kasa na ye, njagala chiva munga bano mbasibu de, kubanga Adamono sitera mule kanga tampa deyo kagambo chiba chizibo ainaka mpa kati ebwe bitiyo obimanyi salamu alaykum alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ali boksa sebo majegere ogenda dinafe insha Allah njagala kula bakongo tambude ne wali travel life changing journey insha Allah ondabenga tuli wali Inshallah Mungu ya mtonzi wa feya salawo. Kitofu. Okay, olwalero omwana omwala yangambye ku wano omuwendo gw'abantu be mututte. Mukikoze mutya era muzaako ki? Okitobba batandise abantu abonna bola abasituse bafunye ekinyegenyege eky'okugenda e Makka ne Madina. Mashallah. So tugezaako nga bijo tubagamba okola buli mwezi okuteekawo package. Na packages zino ziyamba konti abantu bafuna leave, bafuna holidays mu mezi ez'enjawulo. So October era na tugenda bela nga tutambula nga nakuzobwezi nga tutambula nga abiri mumwenda tugenda ko maonga nya zeze nakukumiza tugenda malayo Mecca ne Madina inshallah kuluno bagenze naye bako maonga Mecca okubalirira naku welize mwina okumala nabo 5 Mecca 5 Madina oba cha tugenda college cha nyinyi tugenda mali na kunya e Madina tumaleta ne Mecca zeze nakuza fezo tugenda mali tugenda ko maonga abiri munana inshallah Saturday ja abantu bafagenda baba komao mtaka mu Uganda baka kibone ne liba na Uganda bonna kulwa Weli travel life changing journey nga sina baba baka tulina kidzumba twatu do jikola kuva biri abiri nga tujikola nga twetegekera kati bwe tubanga tumaze bange olona nga tutegeka wasubwe no sima njo bogenda kugendera mu kidzumba no tujitegese ku 12.5 buli kimu Umana achiina, agenda Dubai ya malena kusatu, agenda Madina malena kusatu, na kutano Makka. Nemi somi yutu gendo bela na jomu Desemba, unga tuwete geka, noji genda ba misufu. So umuti yena, yandia gado mwana yoko la umra, na andi mujise, mkasera kwa nabuki, inga kubaba, babuki nze kuspidi ya waguru nyo, osobo bela ngo utambula. Yabana. Yabana. Desemba ye are? Ye are January. Are January. Tuba mu Desemba wetuti, yes. January nga tugenda, nga muenda inshallah. Tukumonga 10 inshallah. Era nga umrazo nanga tugambye miezi jo twajiteekawo obatu oba okutoba laba nga tojaba mulivu era janko ofisi za fetu ya Weli okubanga kunyonyola miezi jo na okay inshallah njawo kwebaza Salam TV nti mutubererawo ebanga yino lyonna tuba tugenda tuba tukomawo era salam tuba nayo nti mukwano gwo batu musimye then atana onasimani njawo kwebaza banywanyi bafa basalam Umaru chikai ya liku kamera, nembela nyo na ye. Ila mutumide nyo, nja mulabe konga ategwe nzo kutuwa lako inshallah. Nga mulabe nga yabade hira mi, umutima kujaba mkaka, mkwagu munu mira. Inshallah. Ila musabide ko, ajia kita mene Weli travel inshallah. Inshallah. Kale se. Katu musabide. Subu tuenze tuyanze. Ubali nyo eyabana ajikugambi. Waino mwana, Desemba wana baba umode. Bona, chitekeza Januari. Musitula abana mbatwale. Fena abatero genda yo tulaba nyaba na babazungu nga akasitude. Muteke ula ifweyo. Mlimi kukotogira. Ochitegede. Bweto betubado na kulalero. Chikudu na living drive. So as friends na nyifika libo. Sana nyini ingate dula Professor Majegere. Life changing jane. Ewa jita Weli travel. Echisawo buwe chiti we chitunula. Buwe chitunuli randoza. Olabi dadalanga mutofu. Chisawo chafe chanyonyi. Uganda Airlines. Jeri enyonyi yaffe nenge ekisaawe kyekino International Airport ekyaffe kirabika bulungi eno enkola empya eriwo esaawe eno nti kati bw'otunira departure mpya bw'otunira live mpya era nja kuddanga 28 nkulage live nti mpya eno departure abantu bala batambula bulungi nnyo enyonyi zibalinze mu budde tewakyali kavuyo ntebe tewakyali buzibu bonna so mutambule abatambula makubo okujja ku kisaawe balabo bazibudde so banaffe katubate bagende tuchakuda musinka nenza ajali boxa nkwagaliza ate unako olunji akumata 10 ampera bera bulungi wera
Ekutuzwako. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubeye Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable. Eno, yes, Salam TV.